Obulwadde bwa kalusu yomu ku bulwadde obusuza abaluzi nga okunadde nga lumonde mu kikata olw'engeje buzindamu ensolo naddala ente embuzi zituuka n'okufa ku sipiidi ya yiriyiri wamu n'enkola ya kalantiini efiiriza abalunzi ensimbi kati gavumenti ng'eyita minisita omubeezi w'ebisolo n'amagana munnamagye yaganyuka lutanante kano Kanyankole Lwamirama alangidde ng'ebatandise okugemesa ensolo zonna ey'ekikungo okutera eggwanga lyonna okusobola okufuuza ekirwadde kino ekya kalusu. Lino lye tugaba abalunzi tebayasasula kintu kyonna era oli bw'abasaba ssente ku mulunzi mu reporting tujja kubakolako eddagala lino twali bawa ate tubawa n'essente z'okuligema naye erinaddako kyensuubira kubanga bantu tugula doozi ntono ebbeeyi ebeera ku waggulu bwe tunaagula doozi nyingi ebbeeyi ejja kugenda wansi tujja kugikommunicatinga. Lwamirama era ategeezezza nga gavumenti bwe yasobodde okubawa ensimbi ne bagula firiji wamu ne bokisi ezikuuma eddagala erigema ensolo zino na kati baakutuukamu buli wantu okusobola okuddukanya omulimu guno. Tusazeewo gavumenti yatuwadde ne ssente ne tugula firiji ne tugula bokisi ebyokutwalamu eddagala ly'okugema ku disitulikiti ate ne tufunayo ne minirabuzi mu rijoni okumanya nti abalunzi bayinza okutwalayo samples. Kyokka n'ategeeza ng'okutandika n'emba y'omwaka eya 2025 etandika mwezi gw'omusanvu abalunzi bagenda kuba n'omukisa ogwegemera ensolo zaabwe ku nsimbi ezamusaamu olwo basobole okugema emirundi ebiri buli mwaka. Kati okwagala okulaba nti eddagala libunya ebisolo byonna ebiwaala kalusu gavumenti ejja kufuna eddagala bbeeyi bw'oba ogula eddagala lingi ebbeeyi egendako wansi abalunzi bajja kuba bagema amagana gaabwe emirundi ebiri buli mwaka. Ensolo ezirwala kalusu zeze ebirenge bibiri ng'ente embuzi. Olw'okuba obulwadde buno bufiiriza nnyo abalunzi bano bataddewo amateeka amakakali eryo yenna ayinza okugaana okugemesa ensolo ze nga n'okusibwa emyaka 7 kye kimu ku byo. Buli kulunda mu ngeri y'omutindo tubateekako kazito bakitegeere nti okuddayo okuzanyazanyirayo kibeerako sitire nnyo ate n'ekiragiro kyaffe ekyamagana ebibonerezo ebisinga twataddeko kazito nga birimu n'emyaka okusiba myaka 7 nga bakutwala bakusanze ng'otwala ente nga tolina pamiti. Okusinza ku Lwamirama ensolo ng'ente embuzi endiga embizi wamu n'ensolo z'omu nsiko ng'engabi n'enturegeze zimu ku nsolo ezaala obulwadde buno nga myezi 6 gyokka baakagema ensolo obukadde 3 beddu. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukkulumu.